Ate temuyiga abaana abali ku mawanga. Kana ka audio kagende eri bawala mwenna abali mu biyumba. Ensonga lwaki embase zasalawo obutawuliriza oba abaliyo obutawulira bi audio byammwe. Musose ebigambo. Mambo, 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 minji. Muyine ebigambo bingi. Dala. Oli awoloboka nasoka yogera bino nagatta kakicha ye na oyingira inbox yomu nosoko jiwa muzi zi audio mwinenge je mwelimbira limbira mbi group yo jembera busimanyi ki audio chiwanvu nyo nosoko ogutikondinga bu audio chikumu mwana bo kutula kutula bo kutula kutula embozi yonano no jukuta kutukuta no jukuta kutula no jukutula mu bu audio ngabo babumeka onnyonyola chintu chimu kale noko ya omuntu agenda okuuliza audio. Chovola mmaliriza message ya mwete tuuse. Now let me teach you. Bobo sabo obuyambi. Ngadalo ina genuine reason. Prepare yourself to speak the truth. Speak out ebintu ebikulu byokka. Yogera amanya go. Gombi toli mese. Kuba toli mese. Toli mese. Yogera amanya gange. Nze kitayimbwa Gerard. Nze nakatudde Rema. Nze kitonsa Fatuma. Yogena amanya go gwe twa kutuma baga kutume noga kiriza. Boma yindi linyao yali kulikira bubi. Na chikala kampa. Nwali kiriza nga yegwe chikala kampa. Diyogiri nga. Nze na chikala kampa Joani. Todda mkwe jingira mwindi box ya muntu. Halo. Hi. Amu na chikala kampa. Oba amu Joani. Oyogera koli yowuliranga likulikira bulungi. Nenga bwaba kubuza mention your second name. Ntinze chikule kule likule mu kuogera. Lwaki walikiriza? Linyalio. Why don't you be proud of it? Ntinze Kayonde. Some names have good meanings like that of Kayonde. Good meaning. There's no reason why you get shy about your name. Bwanga gwe chikala kampa bachi tayimbwa lyogere. Yogera amanya gogombi. Omuntu ategerika tindiringa na semusota guli muntamu nga gemanyago tinze semusota guli muntamu na ategerika tikate shinzijide shecho chikemo chenyini musota guli muntamu oba guli munsuwa tuchitegere ndi gemanyago nze semusota eriyo kubiri guli munsuwa na utegerika nti yegwe okusinga okubuza abuza abantu oluusi nebyo mukuwaba bakuyambe nga obuzi obuva kuli nyalyo. Ngeri nyalo lye nyini nyini nche chizibwe chikulondola. Kuba bambwe muli. Yogera amanyago otegerekeke. Nono wa embassy, obo omuntu yenna agenda kuyamba. Oba wa company. Ategere nti ogamba kawali ya Gerardi. Uyu mwana wa fe twamutwala. Nino yogera nkoli mu ne bazunze kifananyi kyo ne kifuuka kifananyi. Muyige kumpisa. Yemwe ba blogger lwaki temubulira abaana ebintu bino. Nga mulebukana nnyo. Nga mubera ku mikutu nga mulebukana nga musabuka lwaki temubuulira abaana ebintu bino. Ne bategera good reporting system. This is how they report. Only one audio is enough. Iyo audio recording oyogera amanya gogombi amanya gange nze gundi. Ndi wano nnyina obuzibu buno. Ndi bwenti bosa mpisa bwati ne bwati ne bwati ne bwati. Era ne ntuko kubanga essaawa eno ndi bwenti ne bwenti. Nsaba buyambi. Lwaki olombo jjo okusingawo. Chimala. Audio jireke inbox yo mtu mwanajja najuliriza ajatukira ku nsonga. Bumala. Fa yolo uze mu common sense. Nina yo mtu nubwa amara ukuza audio yangi. Agenda tandi kila wa. Obakali mwe basenga munyo. Abakatambuza. Omwana uyo. Tutulime muyamba. Tulwanye nyo muyamba. Netulemele dwa. Basenga munyo. Mutabula tabula abana bano. Okusoka mbasamu ibibozi bozi. Omwana atuko gwedalu. Na atabuka angalia ulambu mbuna ya buli ninga kumwe. Ni mudoko mu baby wazera bambi baby nafuka baby. Na kule chitiji wa mawa gendo muzi anga mulema. Kubaba mumwe chitiji chibale maza. Na kuma o heri atambulo burunji nenga mulema. Nga tuwalichi yapa. Wabula chitiji. Mwede kubana mwe. Sababu ya mbingo straightforward. Omutu ajakutegera. Don't mumble your words.
Nene mbera ukwekola kole wundu tu oli nasoka kendeza dal akase bonja kunsonywa akati ka wifi nzira kabbe wifi nzira kabbe bobo bakabbe ofachi kakati sebo anti kakati era kakati mnaye bwebisija kubiyogera bwe nabiyogera bajja kumpulira bano bawulira mnaye bwe nabiyogera bajja kumpulira baboso bawulira Luganda kukama nobeda ngoli suspicious nga nawe kenyini uli kizibu kugwe. You are the very problem. Nati wali muntu mulala. Yesawa mbagambeko. Haba yine bango. Likakane. Otherwise mwenye giliza ba namwe. Tebebika. Kati loba kwa batu.